obulwadde bwa kalusu obukwata ente ne zitandika okuyiika endusu bweraliikiriza abakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Wakiso ekibawaliriza okukola ekikwekweto ku bantu abatambuza ente okwewala okubutwala mu bitundu ebirala n'engeri gye tutambuzaamu ebisolo obugamenye bw'otandika okutambuza ente ng'ozipakidde bubi ozisibye emikira bw'oti gy'obulaba nti olwaleero komisiyona mukama wange naye abaddewo Ekikwekweto kino kikoleddwa ku luguudo lw'e Hoima era nga esangiddwa ng'eriko ente ezikebeddwa Dr. Wesonga ne kizuulibwa nti zibadde endwadde olwannyinizo ne basako kakula tondeka nnyuma. Obulwadde buno bwalabibwako mu disitulikiti okuli Luweero, Kyankwanzi ne Kiboganga n'ebimu ku bitundu by'e Wakiso bwalabiseeyoko. Obulwadde bwa kalusu bwe bukwata ente etandika okuyiika amalusu, okufuna amabwa ku lulimi n'okuvaamu amata agawunya. Butandika n'olaba amabwa mu kamwa, n'olaba amabwa ku magulu ng'ensolo tetambula bulungi, eyinza okujjamu ennyana n'ennyana ziyinza okufa, bw'otyo bw'obulaba era n'olaba nga kalusu amalusu gava mu kamwa. Balabudde nti ebikwekweto ku batambuza ente endwadde kukyagenda mu maaso okwewala okufiiriza abalunzi obulwadde bwa kalusu gye butannatuuka nti era obulwadde buno bukwata n'abantu. Buva ku kisolo ku kisolo era n'abantu abayitira mu kitundu ekirimu obulwadde obwo nabo basika obulwadde obwo ne bubayita mu maluwe bateekwa okugenda mu kalantini nabo kumpi saawa ngana munaana tebatambula olw'okuba bayinza okutambuza mu muka. Operation zino zigenda kubeerawo olunaku paka obulwadde nga tumaze okukola ki okugulinda ku nfe. Bannannyini nte zikwatiddwa balagiddwa okweyanjula ku poliisi y'e Kakiri nte gizitwaliddwa oba si ki bakutwalibwa mu kkooti. Baba batwalibwa mu kkooti ne baggulwako omusango ogw'okulinnyira eddembe ly'ebisolo awamu n'okubitambuza nga tebirina baluwa ntuufu zibitambuza. Akulira poliisi y'e Kakiri Steven Magola asabye abalunzi okugondera amateeka agasibwawo. Nti yonna yenna anaakwatibwako agenda avunaanibwa mu mboga z'amateeka avunaanibwe era aweebwe ekibonerezo ekyo minisitule kye yasalawo nti kye kigenda okubeera penalite oluvannyuma lw'okukwatibwa. Kiiza Wire yakusakidde Green Crowd TV1.